Kago Haj Ahmed Maganda's Matovu asinzidde Kabaga akamala ko mwaka kulembeze besaza Kyaddondo nga kabadde ku mbuga yesaza Kyaddondo Kasangati n'abakubiriza obutabongoota wabula bagolokoke bakole bwe babanga bakutuusa Buganda ku ntikko. Ebirako bingi nyo ebiraga nti omuntu asobola okukula naye nga tagenze mu gavumenti. Gavumenti erina okulya mu ffe naye si ffe kulya mu gavumenti. Kubagalize gavumenti ate kati ngiryemu ki? Yo ino kulia mwuzi kwa njiru ino juwa msoro. Yetu ino kuwele haba kuzi nyi haba gana. Tusumesava na kuwele haba kuzi nyo. Tusumulu kuwele anga Buganda kujisikilo jitu wakutiko. Ngateli na government. Tuwele uwezi wa kuzi. Tuzimba masomiru, tuzimba maluari. Tuzimba, abajaba inesele majabili, inesele tuzikoliki. Tuzituari. Owechiti wa Matovu ajukiza abantu ba Kabaka okwe ku omusujja gw'ensiri ogususse okutirimbula banna Uganda. Makuti ya mwenyigire mukawefu wa government ya Sabasajja Kabaka ni government ya wakati okuwanyisa endwa ezo nabo omusujja gw'ensiri okutuuka nga gufuusa olufumo mu Buganda ne Uganda okutwalira awamu. Sentebe wa bodi ya Buganda Culture and Development Foundation nga yabadde omugenyi ow'enjawulo ku mukolo guno omukungu Dr. Benon Sekamatte akuutidde bannakyaddondwa okukozesa ettaka lyabwe okwewala abasatuuzi abeesomye okulinyaga. Bingi bituwaliye okukola era mu mwaka guno gwennyini Ssaabasajja bwe yalangirira obutabongootera ku ttaka era n'atuwa n'atulagira tube nnyo kwa na tukua atakana na mwe mfababa tukulembira mwe ukulaba na tunu unyabu ya awali ya sasa awali ya awali ya taka tuyambe abatubi niwa abatubi masukula tukuli lako mtiri tubenga tuba ya mbo kubaku atakana na abasukula tukuli lako niinga baba sasura. Nga yesigama kubaka bwa Ssaabasajja obumala ko omwaka omukiise wa Kyaddondo mu lukiiko lwa Buganda owekitiibwa Jane Francis Lukwago Nambusi asabye abantu ba Kabaka okulondoola bannaabwe nga bakozesa omutimbagano. No ng'abazadde okutangira abakwekkaanya kwetegereza emikutu ya social media ti gikoze kinene okulaba nga abaana tegibalise kyekimu. Eyali omubaka wa Makindye Ssaabagabo Emmanuel Kigozi Ssempala Ssajja lya Beene alaze okutya olw'abantu abeesuuliddeyo gwa Naggamba mu kuweereza Ssaabasajja kubanga emirimu gya Kabaka gya bwannakyewa. Onoonya omukulembeze anaakola omulimu gwa Ssaabasajja nga ebigambo si byangu. Ennaku zino abantu bafuuse ekirala watafunira takolerawo bwe bamuwa okuba omuwanika w'eggombolola abalala bamusuubiramu kubba ssente za ggombolola. Era bw'atazibba baga nti obuono yakula atya akati awo waliwo obuzibu bungi nnyo nti okunoonya omuntu omutuufu kikulu nnyo ate nga mu management entuufu bw'omala okutuuka mu kifo n'otagulumminga agenda kukiddamu oba tolina mulimu ogw'okoze basaba omulimu ogwo basibuli bannyabo tugukole kubanga kye kigenda okunyweza Buganda nga eggwanga. Meya wa ggombolola ya Lubaga Zaki Mberaze Maula aweze okutambulira wamu n'enteekateeka z'Obwakabaka zonna. Enkolagana eyo oba bulungi bwansi enteekateeka zonna ezirimu abakulembeze baffe ab'ennono ne Lubaga Kingdom tujagenda mu maaso mu nteekateeka ezo okubanga tutambulira wamu. Omulangira Simbwa Kalinda, sentebe w'abannannyini masomero mu Wakiso, avumiridde abaagala okuwoza omukolo nga nkola ya luwalo lwange. Kola oba mu revenue musolo abavuddeyo ne bagamba nti oluwalo tandika okuwa omusolo. Tukivumirira ne sekuvumirira era tusaba buli omu akirimu akigendeko mpola ng'Obuganda abuwa ekitiibwa n'emikisa kwe gibadde gitambulira.